Abakinjaji mu Mayuge Town Council mu disitulikiti y'e Mayuge beemulugunya olw'abakungu mu Town Council eno okulemerera okubatereeza lufula kubanga embeera gy'eri mu mbi nnyo. Okukolera olufula okutambuliza obulungi omusaayi abalala Tifa tuve eno Town Council tiyatuwa amaadhi. Aye abasawo ge baida batukoba ng'ekifo bwe kiri kikyafu. Aye tunakikola tutya tukifuula ekiyondo ng'aye tuzira maadhi. Bano nga bakulembeddwamu ssentebe waabwe Muhammad Mutalemwa bagamba nti Town Clerk Dan Kasala ne Mayor Wilson Mulabi balemereddwa okuteeza lufula yaabwe kyokka nga babasooloozaamu ssente. N'ekindi tuzirala tukuumira bisolo. Ebisolo bye tusala tuleete ebisolo aye tuzira sengenge ku lufula tuli awo bwereere. Mutalemwa agamba nti lufula eno terina mazzi yadde amasannyalaze so nga ate teriiko kikomera ekiviirako ente ze baleeta okugenda ne zirya emmere y'abatuuze ekintu ekikyamu ennyo. Bongerako nti olw'obucaafu obuli mu lufula eno essaawa ya kakati bakasitoma tebakyalabikako. Abaguzi bali batandise kasoobo tukaali kubona bulungi tuli kulinda kuba agatigati awo. Ng'oggyeko abakinjaji twogeddeko n'abatuuze abasula okumpi ne lufula eno nga nabo balaajana nga bagamba nti ewunya bya nsusso nti bandifuna n'endwadde eziringa kolera. Abantu abakola ebintu byabwe bye bamaze okubagamu ente babireka bwawo ebinoni byeda byatakulattakula bimala okutakulatakula byabanga olufula lutuwunira ino. Yateeka n'okulya amaadhi getunywa kale tuli balwaire ino tulina obuzibu obutalondekera kolera agaidagano tiddi nga tuwona. Abantu abaliwo beene obakobako beera mu kuzabusa nimwe bazze bukumi bwa nte daabwe ente deyabudde wano n'emmere yaifuloga kubeera bakudama bipanga. Tukusaba government ne Town Council tukyokize mu lufula lwo twalagirigire kule kwita leero twale eyo bano mu town luvemu. Bukedde TV etuukidde Town Clerk Dan Kasala ne Mayor Wilson Mulabi nga bano bombi baganya okubaako ne kye boogera ku kamera zaffe wabula ku mabbali ne bategeeza ng'omulimu guno bwe bagukwasa Muhammad Mutalemwa kyokka nga ye ssentebe w'abakinjaji ababadde beemulugunya. David Kibuuka yakusakidde eggulire lino okulaba Bukedde TV 1.